Abatuuza okuve kumpi n'ewala bakunganidde makomuli omuvubuka agambibwa okutembebwa ekitambo nali omwana w'omupaka Peter Ntalo w'emyaka ena. Omwana bamusosso mpaka banne. Bamusanze ajo kya kirumba. Ajoja? Yee. Opakasa? Nkali mu kubotya bwajo. Omwana mbukana. Bakira badduse ebigere n'abandi okugira ku boda boda okulaba engeri y'omwana ono gy'akekejjuddwamu nga buli obwedda alaba ebitundu by'omubiri gw'omwana ono yesiwala n'okwennyamira. Olutalugjemu toguli wali ebyenda abijjemu n'endagala kwasa ebyenda nga bisigadde bya kitundu nga n'amaaso bagajjemu nga n'omuntu guli ku bbali. Entiisa eno ebadde ku kyalo Kamulimmuluka gw'e Lusango mu ggombolola y'e Bukulula okumpi ne Lukaya mu disitulikiti y'e Kalongo. Ntale mutabani wa Nalongo Margaret Nabasumba ne Robert Suno Wemaya nga batuuze balumiriza amaka g'abagenzi Joseph Nsibuka ne Mauritia Nakirumira okubeera agamu ku ago ge bakuze nga bamanyi nti bali abantu era ng'akikoze mutabani waabwe Jagwe ekyongedde okukakasa bye balowooza. Naye nga tosobola kusomoka kubanga okuva dda nga basobola n'okukutaliza omuntu n'abulira wano. Naye bwe twasomeranga wano omwaka gw'ensanvu mu esatu ensanvu mu mukaaga nga batutiisa ennyumba satu e Kamuli naye nga neno bagyogerako. Kajani Peter Musezi. Muganda we yali ndo muntu. Bakajana Peter muri abantu baje muri abantu tajja kusajoro cha mwe. Abatuzo olutuse nabo busungu bamalide kujagwe ne bamukuba okutusa rafu de nga polisi okuverusango ne Lukaya egenza okutuka ngalwa yaba. Sheba mukoze kimusanirira ddala. Kubanga fenna fenna ndu je tudukiride tusanze bamaze ddo kumumaliza omusu. Bazadde b'omwana Suna ne Nalongo n'abasumba ebyokwogera bibabuze. Kubajjagwe tebamubaddeko nakakwate konna. Mpozo okuba nti bebabadde bakuuma ennyumba y'ekijja. Kaningeza okutuuka wano ng'omusajja bakutte enkonyogo nga y'omwana amuddusa mutwala mu nnyumba kukolaki akyali akaayi n'ekibumba kikiri wali mu mulyango. Kati mmwe bwe yazze yabagambye atya? Anti kati nze bannoonye mu nnimiro. Aze lwaleero? Bannoonye mu nnimiro. Aze leero? Aze leero ku makya. Asese bulungi ng'omuntu waba asala embuzi ye oba enkoko. Ng'olabira ddala yabadde ne intention. Sentebe Scholastica Namala n'abatuuze bategeezezza nti Jagwe amaze ekiseera nga tali mu kitundu kyokka olubadde okudda n'asalasala omwana wa banne n'amulya. Azaalibwa wano Jagwe? Jagwe azaalibwa wano. Yavudde gy'avudde era ekitambo kimukutte n'asaba n'abaaga omuntu n'amulya mu mbeera eyo musana. Abamumanyi bagamba abadde musizi wa Chutex. Bangi beewuunyizza okulaba ng'obusezi bwe babadde bamanyidde Rakai ate butuuse n'e Kalongo. Waliwo n'enkoko esangiddwa mu nnyumba ng'esaliddwako omutwe gye bateebereza nti Jagwe gye yasookeddeko ng'ekitambo kya Kamulinnya. Olwo olwalabye abaana kwe kufumbiikirizaako omu gwe basanze ng'ali mu Kamulya. Omulambo gwa Jagwe n'ebitundu by'omwana ebibadde bisigalidde biteereddwa kabangali ya poliisi ne bitwalibwa mu ggwanika e Masaka ng'okunoonyereza n'okukuŋŋaanya obujulizi bwe kugenda maaso yadde ng'abatuuze bagezezzaako okulemesa poliisi nga baagala omulambo gwa Jagwe gwokebwe. Banange tuswadde nnyo. Abatuuze abasomerako mu ssomero erimu mu kitundu ekyo bategeezezza nti waliwo n'abaana babuzibwawo nga tebaddangamu kulabika ne gye buli kati. Waliwo omwana waawo w'omuzeeyi wammangawo era yabula n'okutuuka olwaleero. Ssennabuli abaagala alina yakusakidde eggulire lino ku Rabkede TV1.